Yeah. Okay. Yeah. If you know what I mean, yo. So we are yet on another set on a beautiful night like this. Baife tukyatunula maanyi ga kaawa, ebirala byogerako. But yes, I'm with your boy, the one and only VJ Eminiation. Oba okitegeera? Yeah, man. Yeah, tukutuusako ebyakabi oba onfuna. Eh. And we have the beautiful ladies in the house. Okitegeera? So something is cooking. Sigenda kubanyonyola bingi, naye mukirinde kuba kijja kyokya, kijja kikola ki? Kibabula. Keep it locked. Temuvaako, temuvaako. Emmy Official, VJ Emmy Official, only on YouTube. Mukalinde, mukalinde, mukalinde. Alright, ladies and gentlemen, mwena bakyali bafa nti katandika butandisi. It's your boy VJ Emmy, number one Uganda. Representing Mama Representing. Nabonyo. Yo, Big Mama Nyas them. Aya, turn, turn around, turn around, turn around. Fire! Boo, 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 boo. Naye nga mwenna bakyali bange abatwala ku YouTube channel yange VJ Emmy Official, anti twasalawo okubaweereza. Tuli ku set, tetunebaka nakwezi. Yo, agamba ki mwana muwala Minisita Kadama, mwana muwala ali awo bamuyita erinnya ndyerabidde. Omwana anywesezza kaawa w'enjaye, naye mpulira sikyalinze. Omwana yafumbye enkoko y'enjayi. Eno yabadde enkoko ya waragi. Nkoko y'abalagi. But I don't mention names, naye nga mbagala nnyo mwena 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 bakyali bange abali ku VJ Omi Official. You tend to subscribe, share please. Tubaleetera ebyakabi byonna bwe tutyo bwe tweyisa nga tuli ku set, nga tuli mu kwata kina Uganda. Nze akyasinza okwonoona vidiyo z'abantu, naye ku luno kansirike, just mugende. Buli lunaku otambulanga. Musomesa wa luzungu ayogera oluganda. Naye nga banaye tubaagala nnyo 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 nnyo. How about this beautiful, pretty young lady? Oh yes, there is another beautiful lady right here. Afunye ensonyi, afunye ensonyi. Mami, Bambi. Smile for the camera. Eh, banaye omwana, ah, Omwana yafuna ensonyi. Omwana alina ensonyi, alina akazigo kanene ng'omuzigo, kati tayagala bantu babe nga bakola ki? Yasigninga. Me sign out.